Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Abdurrahman ibn Auf, Az-Zubair ibn al-Awwam, Sa'd ibn Abi Waqqas, Talha ibn Ubaydillah, Sa'd ibn Zayd ne Abu Ubaidata Amir ibn Jarrah radiyallahu anhum jami'a. Makka temulimu Madina no n'ebifo byonna by'omanyi obufuzi bwonna obw'Obusiraamu bwalinga buyimiriddemu baami bavubuka enzaalwa z'omu kibuga Makka balina obulumi ku ummen. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu muzira min al-awwalina as-sabiqin fi al-islam yomu kubasooka okusiramuka 16 abantu abasooka okwegatta ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 16 Abdullah ibn Mas'ud ayinamu ekifo radiyallahu anhu wa arda. Takuma kwekyo awwal man jahara bil Qur'an fi Makkah yasooka okusoma Qur'ani mu lwatu mu kibuga ky'e Makka Abdullah ibn Mas'ud. Bweziba diguli abakubawo omulembe guno yandibadde alina diguli nyingi kubanga yali faqihu, muqri'u, muhaddithu, yali mukugu mu fiqhi, yali musomi wa Qur'ani nakinku ate nga mukugu mu ilimu ya hadith. Iyo byonna ebyo yalina olwaliro omuntu abako na diguli erimu ku ebyo n'ajojobya ensi. Usanga busanze ng'oli muhadith walina diguli egi ya hadith naye ng'akola ki ajojobya nezo yagatta nnyingi nga 6. Muqri'u yaba musomi gwebayita muqri'u aba musomi wa Qur'an ng'ajatuza n'ennaqamaati zaayo zonna kankanya obulago n'ebirungo byayo n'amateeka. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu bye bitende bye. Era Abdullah ibn Mas'ud abakubaho nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam nga tuli ku mulembe guno yandibadde dereva ow'omukulu sallallahu alaihi wasallam kubanga oluusi Nabbi yatambuliranga mu wagoni ono yalinga avuga. Wagoni byabanga byadda nga biba bigaali embalasi nga zibisika ebayita wagoni. Obaleko ku bifaananyi ebyedda obiraba kiba kiwagoni olwo nno yabanga mukulu nnyo atambulira mu wagoni usana tegumwokya mbike bulungi ali muli munda eri waliyo dereva avuga ensolo ye nga atudde eno boss era ebyatiranga kutambulirwa kuba odhama abakukunavu. Omubaka sallallahu alaihi wasallam mirundi mitono nnyo gyatambulirako mu wagoni naye yalinga atambulidde mu wagoni yavuganga ya Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu wa arda. Mu byolina okubanga omanya ku Abdullah ibn Mas'ud ensiramukaye mu Makka nga Nabbi akatandika da'awa sallallahu alaihi wasallama tanaweza na mwaka aba atambula alini Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu ne basanga budde bwa misana nga mungi ne bamusanga nga alunda embuzi. Abdullah ibn Mas'ud yali alunda mbuzi mu ddungu tebemanyi. Nabbi nambuuza muvubuka olina ku mazzi nyota yali ebaluma namugamba nti asirina ate amata namugamba nti zino ensolo zennunda mulimu ezirina amata naye si zange niziriko nnyinizo bwe nga kama mbanga ali azaamaanya kubanga mulimu eziyonsa. Nabbi nambuuza sallallahu alaihi wasallam nti mulimu embuzi kuzina etayonsangako etanazaala nti eruwa namusongerako eri neri. Nabbi sallallahu alaihi wasallam nassaako ku mukono fadaa alaiha bilbaraka nasaba embuzi eyo Allah agisseemu baraka ne bafuna amata. Abdullah ibn Mas'ud kwe kumbuuza nti ate gwe gwani kino kijja kitya kikoze otya tuli muntu wa bulijjo kwe kumugamba nti nze bamita Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ate Rasulullah bye biki tindi mbaka wa Allah najja kuyigiriza abantu kwawula Allah tabaraka wa taala.
okuva mu lunaku olwo Abdullah ibn Mas'ud ne yegomba embeera z'omwami ono sallallahu alaihi wasallama era n'atola shahada teyamulekererako shahida jamii ghazawat entabaalo zonna nabbi mwe yali sallallahu alaihi wasallama Abdullah ibn Mas'ud yamubanga ng'owala abantu basatu bana owokutaano Abdullah ibn Mas'ud kubanga ebifo byabanga byabakulu ovaako ku nabbi Abubakar yaddawo ovaawo waddawo Umaru ogenda okutuuka mu kyokutaano ng'omukulu oyo waali Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu warda adiraka al-qiblatayn yaliwo mu swala ey'okukyusa eqibula tukimanyi bulungi eswala gye basaala nga batunudde mu kibula kino ate ne bakyusa ne batunula mu kino yali salati subh mu hadithi ya Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma bainama an-nasu biquba'i idh ja'ahum ati bainama an-nasu biquba'i fi salati al-fajr idh ja'ahum al-at abantu bali basala salati subuhi ekuba niwo yaleta mawulire bali bakasala kera kemu nabagamba nti ekibula kyatuuse mutunule Makka kyokanga abagamba gye batunudde bakubyeyo umugongo kubanga bali tuna Baitul Maqdis Palestine fastadaru ne bekyoloola bwe bati ne batunula mu mugongo mu swala eno Abdullah ibn Mas'ud yalimu n'abanga basalira ake yasooka mu subuhi mu kibula kiri era ake yokubiri mu kibula kino ekyo kyakuyiga kiri mu hadithi eyo atali mu swala asobola okutereeza ali mu swala oyo yabatereeza bayi tebannafuna mawulire ga kukyuka kwa kibula nga bumanye ebiseera ebyo empuliziganya teyeringa leero yo ne yaddeko mu kibuga e Madiina eggulo n'agafuna eneeka ku kyalo eri mu kibutika tebannagakola ki tebannagafuna eyagafunye kuyisha ennakasero ate ku subuhi yatuuka leeti mu kibutika gyasula n'agagabirawo mu bimu ku byewuunyisa mu basahaba bannabbi sallallahu alaihi wasallama yenkyuka gye baakyukira mu ssala ng'oyinza okuza basooka kukola training kubanga bakyuka imaamu nasigala nga ye imaamu ne layini esooka nesigala nga yesooka neyokubiri neyokuna neyokutaano so nga mwe baali bayimiridde okusinza bwe baali baba kukyuka imaamu yali asemba kubanga jjukire balina kufuna mu mugongo omusomesi omu yali ayogera naga nti pareedi z'amagye zikikola ne bakyuka abasembye ne basigala nga basembye naye bamala kubakuba migo mingi ne training etagambika okutuuka okikola emiggo gye babakubako obukubi ne punishment zebagabira ne training eyinza okutwala emyezi 9 kutereeza parade ne bakyuka ne basigala nga abadde akulembedde yakulembedde abadde asembye nga yasembye naye bali bakikola nga tekibaguddeko bugwe oye Allah fe tabaraka wa taala. Abdullah ibn Mas'ud tagwa malojjo bal muyona okumanyako nti muhaddithu yabeera omukugu wa elimu ya hadith ekitone nnyo tumusuubira okuba n'emitwalo 3 egya hadithi mu mutwe emitwalo 3 nga zalinawa kakati yatuleetedde hadithi eno eyokuna حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق يتنيمزا يتويغiriza mukama waffe sallallahu alayhi wa sallama nga tewerabira sadiqun mugezi wa mazima almasduq akakasibwa amazima gayogedde akukikategeeza sadiqul masduq mwogezi wa mazima akakasibwa amazima gayogedde lwaki Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu alese ekigambo kino hadith gye tugenda mu sinyangu hadith gye tugenda mu sinyangu nasoka kakasizaawo nti bino bitugenda okugamba abyogera mwogezi wa mazima ekyo kimwe ekyokubiri oyina okukakasa amazima gayogedde
lwaki hadithi si nyangu erimu ilimul ghaib ilimu etamanyikiddwa ilimu ya Allah tabarak wa taala ebigambo bigenda okujja wansi wano mu hadithi jjukira abyogera mwogezi w'amazima ate oteekeddwa okukakasa amazima gakoze ki bw'ogabuusabuusa nti naye ono nga simatidde bulungi khariju min almilla aba ovudde mu ddiini n'agamba atya inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman bw'oba otandika okubawo mu lubuto lwa maama wo Allah akuŋŋaanya amazzi g'omukyala n'omwami n'agassa mu kafo okumala ennaku 40 n'otoofatan nga ttondo ettondo ly'amazzi lyoteeka mu kibatu bwoti n'olitunuulira n'olinyenya ne lyenyenya bwe liti. Hadithi eno nkulu kubanga eraga entandikwa bw'otandika obulamu bwo n'ekulaga bw'ojjamu mu nsi ate agenda kukulaga ne gy'olaga ku akhira. Gatta ensonga 3. inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Bw'oba otandika Allah akwata amagi oba mazzi ne gabeera nga ttondo lyoteeka mu kibatu n'olinyenya bwoti ne lyenyenya okumala ennaku 40 thumma yakunu alaqatan mithla dhalik. Ennaku 40 bwe ziggwako ne kifuuka ekisaayisaayi. Ennaku endala 40 nga kisaayisaayi. Ennaku endala 40 nga kisaayisaayi. Thumma yakunu mudghatan thumma yakunu alaqatan mithla dhalik. Nekifuuka ekisaayisaayi thumma yakunu mudghatan mithla dhalik. Oluvannyuma olw'ennaku endala 40 nekifuuka ekinyamanyama. Alaqatan kyekifi ky'ennyama kiyinza okukasuka mu kamwa n'ogaya. Zennaku 12 ana emirundi 3 tujjamu muwendo gwenkana ki kaakati wano wali embaga. Nabbi n'agenda mu maaso n'atugamba sallallahu sallama bwe kimala okuyitibwako ennaku 12 thumma yursalu ilayhi almalaku olwo nno Allah n'atuma malayika fayanfukhu fihi ruh ekinyama ekyo n'akissaamu omwoyo. Amakulu ennaku 12 ezisooka ku lubuto lw'omukyala temubaamu kitonde mubaamu kintundu. Era olubuto singa omukyala avaamu olubuto nga tunaweza myezi 4 kubanga ennaku 12 gyemyezi emeka 4. Singa omukyala avaamu olubuto nga tunaweza myezi 4 asigala asaala. Ebyo bibuzaabuza nnyo abakyala. Lwa myezi 3 lwebiri lwagumu olwokuba ina bleeding mbutajja kusaala. Si buli mukyala wafuna bleeding ntajja kusaala. Ne stress sokuleta bleeding ngera saala. Emoka esobola okuba ekinnya ky'amaanyi system y'omukyala munda neyeekanga ne bakubye releasing kitasaale asaale akozese engoye zibabakolerawo zipaadi ezo asaale. Omukyala yenna okuvaamu olubuto olutanaweza myezi 4 asigala asaala. Waba talwadde nga tuli mulamanzaani asiiba tabalibwa nti ali mu mbeera za kuzaala. Ku lwaki aba tannafuuka muntu. Era olubuto singa luvaamu mu mukyala nga tunaweza myezi 4 amateeka agafuga mayiti ag'obusiraamu tegalukwata. Kunaaza, kuzinga, kusaalira, kugenda mulimbo, kusimantana, kuteekako omwana ndaani. Kalumanywera ajjirawa singa olubuto luweza emyezi 4 manya nti maze ogendamu omwoyo. Oyo omuntu
atugambye atya thumma yursalu ilayhi almalaku fayanfukhu fihi ruh olwo nalyoka amutumira malayika nejja mu lubuto lw'amaama oyo neyoteekamu omwoyo. Omukyala singa avamu olubuto olw'emyezi 4 plus emikolo gyonna egy'omufu egy'obusiraamu tugikola ku lubuto olwo: kunaaza, kuzinga musanda 3, kusaalira, kusima entaana yennyini erira ne mwana ndani. Oli omyezi 3-2 ogumu bagenda bugenzi ne basimisha omuntu omu akwata akaveera n'enkumbi n'atakula waatadde n'ateekawo netatula kasasiro naye kasaliwerena plus n'akiika tumusalira oweena 5-6 katuli ajja kuga nti ate akiika bakuga nti kusala kwebaza Allah tuwa zadde ate kati liruwa waliyo n'abeegomba mu duniya afune ku lubuto wakiri luveemu naye nga talufunanga. Waliyo nga yeegomba buge nti ya Rabbi mungunze wakiri nalufunye ne luvaamu naye nga nange nalukola ki nalufunako gye bali oba bita byakusaaga kubanga ga nti wakiri mba nalufunako ne luvaamu mba n'essuubi n'ekyo nekyo tukyebaza Allah tabaala. Eyo naye badde development y'amaanyi okutuuka awo. Oli abaami abeegomba okuba nti nange ndibaako n'omukyala n'afuna olubuto nga takifunanga era naye nga nti wakiri singa alufuna ne luvaamu eniya n'etereera kubanga ne musajja atu naye aba teyekakasa bulungi oba nze nina obuzibu oba omukyala kati bali awo. Era singa olubuto luba luwezezza emyezi 4 omukyala n'avaamu olubuto nga lwa myezi 4 amateeka ga nifaasi gamukwata. والحيض والنفساء أصل واحد عند انقطاع الدم يغتسلان. Omukyala aba haidhu n'aba nifaasi balina ennamula zifaanagana. Amateeka gafuga wa haidhu ge gafuga wa nifaasi. Ate bombi basaala, ate bombi basiiba bwe tuba mulamanzaani, ate bombi bagenda eri babbaababo. Amateeka gakola ki? Inda nqitaa'i dammi yaghtasilani. Kakati eri ku nkomerero nga batukudde bombi balina okunaaba. Amateeka gonna aga nifaasi gamukwata. Nziramu wano waliwo etteeka ezzibuzibu. Olubuto olukyali myezi 3 n'okukka wansi abatannafuuka muntu. Wajjawo ekibuuzo nti omukyala kizibu okugyamu olubuto? Singa abasawo bakizuula nti luyinza okukosa omukyala obulamu bwe, abasawo ne bakizuula nti okusinzira ku mwana ono omuwala afunye olubuto muto, embeera zirina kusobola kulwetikka, naye ekyo kibaawo ddi nga tanaweza myezi 4 babale puroguramu zizaabwe, kubanga kasaweza 4 abatta muntu aba ali ku mwanadamu gwatta. Kiriba kiyise beekebejje balabe ng'akyali myezi 2, 3 kasita ayingira 4 thumma yursalu ilayhi almalaku fayanfukhu fihi ruh. Allah atuma malayika nejja nemufuwamu omwoyo. Kyakuyiga ki ekirala ekiri awo? Omwoyo teguva mu ttaka, guleetebwa buleetebwa, guggyibweyo waggulu. Omwoyo kitonde kirala nnyo ku mwanadamu, kyekyokka ekitava mu ttaka. Kyakolebwa mu ki? Allahu alam. Kubanga ne Mukama waffe sallallahu alaihi wasallam yafa tamanyi. Wayasalunaka anir ruh, bakubuuza gwe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku mwoyo, qul ruhu min amri rabbi, bagambe omwoyo izo nsonga za mulezi wange Allah yazimanyi. Wama utitum min al-ilmi illa qalila. Allah tiyampa ilimu okujjako katini ku mwoyo. Gukolebwa mu kiki? Allahu a'lam. Ibn Qayyim al-Jawzi oyo yali ava Syria myaka gya 6 rahmatullahi alayhi mu Damascus, yatuwandikira ekitabo bakita ar-ruh, mu Luganda omwoyo. Naye muli ebigambo
muli ebigambo n'alaga enjawulo wakati w'omwoyo n'omutima. Omutima kinyama era kivunda era kyakolebwa mu ttaka, ate omwoyo si kinyama era gwo teguvunda tegwakolebwa mu ttaka, wadde nga mu kuweereza omwana Adamu bikolagana. nga bwolaba CPU ne monitor ku kompyuta tobaako na kimu n'otambula. CPU mugimanyi anti munebe gwa kompyuta kiri ekikeesi ekibeera ali wabbali, kati kamonita ke kano ka TV kali gwe kwatako kimu ogende nakyo kigasa. Naye nga obadde okimanyi nti kompyuta kyekiri ekikeesi kiri kyekikulu ennyo, kano kakulaga bulazi biri eri kamonita kano ka TV ako kamonitalinga kiri. Kati omwoyo n'omutima bikwatagana nnyo ng'okutambuza puroguramu zo, era bw'osigazaako kimu totambula. Naye nga buli kimu ate kiri ku lwakyo. Era abamanyi Ibn Qayyim al-Jawzi mu kitabo kyekyo kibeeta omwoyo ar-ruh yannyonnyola ebigambo byenkutira omwoyo gwange n'ogugwo. Tuli balungi nnyo mu kulabirira omubiri. Nolya ku ovakado, nolya ka meloni, nolya ku ki, olabirira mubiri. Kubanga kituufu omubiri bagulabirira n'ebyo ebiva gye gwava mu ttaka. Meloni evaawa ate eryenvu. Era bw'oba olwadde okozesa ebyo ebyava omubiri gye gwava mu ttaka, mululuuza kigagi. Ate omwoyo bwe gulwala onagujjanjabisa byava gye gwava. Omwoyo gwo gulabirira gubeere nga gunyirira ng'olususulu, onagulabirira n'ebyo ebyava gye gwava. Kyebiriwa al-Qur'an al-Karim. Baba sayidi egi bonna baveeyo. Tuli balungi nnyo mu kulabirira omubiri ate omwoyo. Wadde okimanyi nti omubiri ogulabirira emirundi n'emiruzi 3 olunaku, breakfast, lunch, supper. Olabirira kintu eki, omwoyo gwo guweerezaayo nagwo. Guweerezayo olupapula lwa Qur'an. Simanyi olupapula lumu lwa Qur'an. Ekyokulabirira omubiri ekyo twakimala. Era biba kubanga byajjana nga ekyo ekigeno tuyingisa ejjana tuba tugimaze. Ani amiisinga miruzi 3? Namulazi miisinga ekyo abajja kinyumya mu bulamu bwe. Kolo nalina bize saada na kyamisana. Namiisinga miru abajja kuginyumya. N'ensula enjala kusanga abafumbo batabuse. Mukazi yansuziza enjala. Alabirira mubiri. Era kyovala bw'omusanga ng'omubiri gunyirira, sikini enyirira, bw'agenda okwogera ng'omwoyo muvundu tagulabirira. N'amukola. Bawe eggambo ddene bwe liti. Alabirirako kimu, ekirala takirabirira. Omwoyo bagulabirira n'ebyo ebyava gye gwava. Era bwe guba gulwadde gujjanjabibwa n'ebyo ebyava gye gwava. Okulwala kwe kulwa amazambi, zina, volume, sariqa. Era kujjanjaba amazambi ago. Teriyo omuntu gwe batwala mu mulago nti obwenzi bususse bamukube mu empiso. Obubbi bususse tumutwaleko emulago. Omwoyo gujjanjabibwa n'ebyo byava gye gwava. Wa yursalu ilayhi al-malak. Allah mutumira malayika. Kyakuyiga kyekirala ekiri wano kyebyaga nti as-sadiqul masduq yayogera bino nnyini kwogera mazima akakasibwa amazima. Weebuze malayika batugamba nnene ewe eyingirayo ekyeyo mu lubuto, eyingirayo munda eyo akaana akakyala akawala kirana 42 kati nyibwe kati malayika ekayingiramu nefomu omwoyo oba etya Allahu a'lam. Nga n'ensanafu obusanafu ne malayika yingiramu dwaliro, musibira mu ddwaliro. Oyo Allah waffe atugamba tusaale ntulete fujjo. Tumunange nno ensola zino nga nzaagala mu jama ndi bizi ne bakasitoma bange nsirika dduuka lyange. Nze siva ku dduuka lyange bongenda mu dhuhuri nzireyo naasuli. Oyo yatugamba malayika kitonde kinene
oba bibaawo bitya Allahu a'lam. Ensanafu newajulya nga etambula mu lubuto muno, ensanafu kaasa kiyenje emisinde egibeerawo paka mu ddwaliro gyakuno yaasula nga tebannamulongoosa kiki mulimu ensanafu munda. Fatabaraka Allah, yayawukana Allah fe tabaraka wa ta'ala. Malayika ejja kukola emirimu egiwerako. Ogusooka kufuwa mu mwoyo, wa yu'maru bikatibi arbaati kalimati. Allah agiragira nti bw'otuukayo negina emirimu ena gikole. Ogusooka bikatibi rizqihi, wandika ne riziki ye, wa ajalihi, nebbanga lyanabeera ku nsi. Ajal ye tani, tetugavuge nti ajali ye ebadde etuuse ebeeweddeko bugwi. Ajali lyebbanga eggere lyogenda okuwangala ku nsi. Ajalu musamma, ebbanga eggere. Kale ne bwe tuba tukyogedde bwetyo si nsobi, naye nga ajalu musamma lyebbanga Allah lyaga nti agenda kuwangala emyaka 5 full stop. Eyo ajali. Lwaki awandika riziki ne ajali bya Luganda? Oluberera ajali etambulira mabega wa riziki, asigaze emimondo emeka, gumu 2 anaatera. Era singa emimo ebyokulya byo n'ebyokunywako biggwayo basi ajali teyinza kukutwala ng'okyalinayo ebyokulya bukyalinayo ebyokunywa. Era Allah atulagako, kubanga Allah waliwo waleese omwana Adamu atinamwangwiza embeera, kumba asiibula. Mba n'omulwadde mu ddwaliro, talya tanywa, mwegayirire, najjadde engulu n'asaba ebbakuli y'obuugi, n'asaba ennyama y'embuzi, n'asaba ekibumba. Amasitimu ne gayitiŋŋana nti omulwadde asanyusa kati. Yanywedde ebbakuli y'obuugi, kumba azze kuzingazinga riziki ekyaliwo, obudde tebukyamala. Tayimu emuweddeko, obudde tebukyamala, ate riziki ekyakola ki? Aye talina girekawo, nagirekerana. Abaana bano abavubuka bamujjanjaba muzeeyi taata bakubidde bannyina b'amasimu nti kati embeera ya muzeeyi ekola ki? Esanyusa. Yatumiza ekibumba n'akirya n'akimalawo. Ate wayita olunaku lumu nga tebamubiika. Era bamu bayoga nti wagundi adde atulimba abatalimba, kubanga oluusi alina okudda amalirize riziki ye. Maadama al-ajalu baqiya kana ar-rizqu atiya kama qala as-salaf as-salihin. Nga batusooka abalongofu batugamba nti maadama al-ajalu baqiya, ebbanga ly'omulango okyali mulamu teweeralikira ne riziki ejja kujja. Tudde kweraliikira riziki. Maadama al-ajalu baqiya, ebbanga ajali yeba nga tennatuuka, kana ar-rizqu atiya, riziki ejja kujja. Naye kasita riziki eggwayo khalas, yo ajali ebeera etunulidde riziki awo mu maaso gaayo awo, weetegende egimonitalinga monitalinzi, weggwerawo nga bakusera. Wa yu'maru bikatibi arbaati kalimati rizqihi wa ajalihi wassuu, n'emibi kyagenda kuba muntu mwonone. N'ekyokuna, abange oyo ku kiyama anaabira mu bagenda kwesiima oba kubonaabona. As-Sa'id yagenda okuba musanyufu. Shaqiyun ali mu nnaku, amakulu muliro oba jjana. Ekikwewunyisa, ebyo byonna babikuteekako ng'olina ennaku 12 mu tulo wa maamawo mpaka yawmul kiyama n'ebinaabala ku kiyama. Byonna bikola kati, byonna bikola ddi kati. Tuli wano mu masjidi fenna Allah atumanyi ab'omujjana bamanyi n'ab'omuliro. Tuli fenna yabimanya dda min qabli khalqi al-khalqi fil azmani, edda nga tananakola bitonde birala, ate nebisooka bibeerawo ne biyitako n'emirembe. Wajja kujja omusajja bamuyita Abdurrahman, ajja kubeera nga Kibuye, ajja kuba sheekhe, bino n'asooka atakuteeka buteesaawo, ne wayitawo generations ne centuries ng'oli awo. Kaakati eno layini eddako mu layini zonna nkakali.
fawalladhi la ilaha illa ghayru nabina la ilaha sallallahu alaihi wasallam ndayira Allah tabaraka wa taala tiriyo Allah mulala yenna okujjako ye inna ahadakum la ya'mal bi'amali ahli aljanna ummu asobola okukola emirimu gy'abantu b'omujjana waba wabulayo luta afe fayasbiqu alayhi alkitab ebyo ne bikyuka fayamal bi'amali ahli an-nari fayadkhulaha nakola emirimu gy'omuliro nayingira omuliro era kyekimu ng'oli bayinza okukola emirimu gy'omuliro ababuzayo luta ne bikyuka n'alongoosa nakola emirimu gy'abantu b'omujjana nayingira ejjana kyakuyiga emirimu gy'abantu b'omujjana mu ndaba eyammwe mu kufa n'abalagako jjukira nti endaba eyaffe ennafu omuntu oyo akoze emirimu gy'abantu b'omujjana nga wa mu muliro kubanga ejjana n'omuliro tebiriko kufuluukinga kibandabye nange nenfunye omukisa wo nenyingira bagenzi ogira nga ntudde mu byayipi ate tebakyasobola kunzijjakyo ejjana okugifuna ebaako omulazama ebawaya ng'eva eri so si nti omuntu adde muwononefu kulasiri wano najja afuna ejjana nedda okufuna ejjana omuntu aba abadde nakyo okuva emabega si ku last minute eyo fulukingi nedda nabbi kyategeeza nti omuntu asobola okukola emirimu gy'abantu b'omujjana mu ndaba eyammwe ennafu naye nga si wamuki si wamujjana kati ku nkomerero kwe kubalaga kulangiza entuufu nti mbadde muzandi nammwe era ekiraga ensonga eyo ebiseera ebisinga omwandamu bw'aba afa wootegerera embeera ze entuufu afiiriddewa mu kirabo kya mwenge ye batugamba ye yasiini bulijjo batugamba tyani ikamaddayi yasiini oluusi atera n'okujja mu muzikiti kumba bulijjo abadde yebba n'abeera mu bintu by'omuliro omukalabidde mu kufa wano nze neralikirira nnyo okufa mu bimu generalikiriza nnyo okufa ngenda kuba ndi mu kafo ki nkolawo ki kubanga ebiseera ebisinga mu kufa abaana addamu abasigadde ku nsi obalaga kkala z'entuufu bulijjo mumpita munnammwe nze bulijjo neeberera eno bulijjo muzambiriko nnyo nze neebeera mu byabuseegu muloogi ebiseera ebisinga omwana addamu okumutegeera eddiini ye mayiti ye erisaidi kiba kisanzeewa kyategeeza nti mu kufa kwano ababuzaayo luta najja akola emirimu gy'abantu b'omu muliro mu ndaba eyammwe mulowooza agikozeku olwo bulijjo byabaddemu mu ndaba eyammwe mulowooza emirimu gy'abantu b'omu muliro agikozeku olwo bulijjo byabaddemu era mwagenze era ng'omuntu wayinza okukola emirimu gy'abantu b'omu muliro ne mumuva nako ne mukufa musajja yazze abatasaala azze ku jjuma awadde yambadde ekkanzu enkofiira ya rabbi ebane gundi waliwo twali tusoma hadithi eyo linanyumiza omuvubuka kaleerwe munyuwanjaga tasaala yabeera mu mayirungi naye olwo yajja ku jjuma n'ebiraasa bisazeeko buli kimu ekkanzu bwe yamala n'asaba imaamu yetondera abasambe yanyiiza baba bafuna emmotoka n'emukuba n'afiira wali oyo tulowooza nti ejjana bagifunye ku lasiti awo aba bulijjo alinayo emirimu gye emirungi nga mwe temugiraba kubanga ffe endaba eyaffe ennyimpi kyategeeza mu layini ezo ebbiri omumu asobola okukola emirimu gy'abantu b'omu muliro mu ndaba eyammwe nga mulooza wa mu muliro naye nga taba aba alinayo byalongoosa kati bw'aba afa najja balagayo akalimu akalungi emugaa nti bambi afudde bulungi agamba nti bulijjo mulowooza ndi wa mu muliro kambalageko mbadde mumbalira eri ti nze ndi weeno n'abalaga ti sajja afudde bulungi yarabbi ate era nga nooli bwayinza okukweka kaakati no kalumanywera waali ali nnyo mu kukweka amazampi nolaba omusajja mashallah ekirevu kyaffe ekanzu yaffe eyagala nakuko neno muvivi waggulu buli kimu mashallah salati qabliya buli sunna ate amasasi bageze bamutamiivu bali balwanira omukazi ne bakuba amasasi mu bbaala
ne gakwata Muzammiru ate yakimyeyo kino ekirevu kyaffe abatamivu bakugamba nti ani bujo tunywa naye wa oye Muzammiru oyo fisi tukimanyanga nako nti Muzammiru bulijjo tunywa naye wano era tugenda kuziika mutamivu munnaffe naye nga bajja ku muzikiti olabira ddala basajja ba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyakuyiga ki ekiri mu bigambo ebyo tutunulire nnyo empangaala zaffe twegendereze nnyo empangaala zaffe ezambi oli lyalemeddeko essaawa yonna malayika walumbe gyamusanga naba nga lyasembezaayo kubanga qala ba'du salaf man lazama shay khutima bihi abasoka balongofu batugamba kyowenye ebiseera walumbe gyakusanga kyandibadde kikirizibwa yandibadde ibada kyosinga okuwa mu 24 hours kiki ekitwalako essaawa zennyingi mu lunaku ekyo emikisa gy'okuba nti okufa gye gugenda okusanga mingi matatu ku kompyuta ne batwala obudde bwange ludo kumokola kuddawo mulwali nalabako omwami omu nga bakola oba bagita kampuni oba ndoza kampani yakukuba ludo bakola sente ne bakowa okola sente nga zisusse bakeera ku ludo ebyokulya bibasangawo byakunywa kyokka nga beerabidde nti ku ludo webakubira ludo kumpi ne maini ate highway lumu baba bakuba tulira newaba neveeri nejja nebamalawo bonna negenda neyimirira wali bonna nga bafu kabuza dereva temuuka yaganye okusiba newaba kyokka nga weyasibidde tena kyekonyeeko kyate bwe twatusoli nesiba yaganye nempabako neyegana osiba nenkuba eŋŋombe nga bwe tebavaayo yabasanga muzirudo nezisamula eri era n'abasooka abalongoofu bwe batyo Uthman ibn Affan radiyallahu anhu yali musomi wa Qur'an naweereza Qur'an nakuba kopi za Qur'an nazitika mu wagoni nagenda ngagaba nyumba ku nyumba kopi bamutemula asoma Qur'an ne Qur'an yona ne juro musali kubanga obudde obusinga yabanga mu Qur'an Muslim ibn Hajjaj ibn Muslim an-Naisaburi bamuzala mwaka 2006 Iran yawo yaweereza elimu ya hadith nawandika mu ebitabo mu hadith yafira mu library nga ina hadisi janoonya radiyallahu rahmatullahi alayhi rahmatan wasa yafira mu library nga ina hadisi jakola okulaga ko nti kyowenye biseera malayika walumbe jayinza okukola ki kakati oli akwata obudde bw'obungi nabwo by'obuseegu bali musanga ekyo kati bawula omusangayo banne balikazuka nti bulijjo obundi akola ebyo naye kubanga ebiseera ebisinga mu kufaako wetukutegeera obutuufu bwo tusabanda atwale bulungi bamasheekhe bonna bakubiddwa amasasi Allah basaasire nze simanyi batunafuna omukisa okufa nga bo ku muzikiti nva mu dalasa nkyamye kusala ku muzikiti ebyo weebityo bifunika bantu bakuba bava mu ziroji azzayo malaya azzayo nankani bano mumuluka yadde muno omukazi ate wa mukamusajja saa 8 gwa kiro anti maiti ziri mu bbiri ey'omukazi n'ey'omusajja ate ono wani wa haji gundi ate badde bavaawa egwo omukisa gwe baafuna gugambika siballa twali nga tusimya rabbi mu kufa we wasemba awo watera nnyo okujjayo langizo entuufu obanga ategeeza nti bulijjo mulowooza ndi munnammwe nnyo nti kambalageko byebyo weetonze bwenti wembadde nkwata ebintu byange kyava ategeeza nti sallallahu alaihi wasallama ti omummwe asobola okukola emirimu egy'abantu b'omujjana mu ndaba eyammwe nga mulowooza wa mujjana ye Allah tebamubuzaabuza batyo ekituufu taba n'abalagako obulazi wasemba era ng'omummwe bwayinza okukola emirimu gy'abantu ab'omu muliro mu ndaba eyammwe ennafu ye Allah bakimanyi tesiwa mu muliro wali kulasiti wali
ne mujja mwewunye engeri gyasembezi kale yagenze neyetondera abantu n'agenda ewa mama we n'amutwalira kasente n'asimula ennyumba ya mama we n'ayera olujja nga yasembezayo emirimu mirungi gyokka bulijjo abadde agikola nga temugira babulina. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Alhamdulillah wa bihi nasta'in wa ba'd. Njagala y'omuntu omwe awanika omukono ambulira ekyawulidde mu kwaziina omu yekka bw'ati. Abadde atandika okwaziina emboozi esooka Allahu akbar ayogedde egi tayogedde bbiri. Bakiyita batya ekyo era kituufu mukono gumu. Ekyo kibakoze kituufu era bakiyita batya jabbaaru. Ekyo bakiyita tafrid era kituufu. Muteeko mu miteeka gy'enjaziina bakiyita tafrid. Tafrid kiva mu wano Allahu akbar takiddamu nagenda ku ashhadu an la ilaha illallah kituufu kubanga enjaziina za miteeka esatu: tafrid, tarjia, adhanu, bilal. Tafrid yeyo gyayaziinye, tarjia kiva mu rajaa reverse addamu shahada zombiri azimala n'addayo emabega n'azoogera emirundi 8 asooka ebiri si gyena n'addayo n'aziddamu ebiri si gye 8 ebakya tarjia reverse. Adhaanu bilaalu yeyo gy'omanyi era yasinga okwatiikirira enjaziina ya Bilal ibn Rabah radiyallahu anhu arda. Naye zonna ntuufu towekanganga nga byazinyi n'ojjayo omuggo anti fe batabulika katono nnyo nga tulwanye kiki aleese bidde ez'okwaziina wano. Ziri 3 zonna ntuufu. Ate nawe nkusaba tozaziina nga tunazisomesa bantu ojja batabula. Tozaziina kubanga bamanyi adhaanu Bilal yesinga okwatiikirira era yesinga okukozesebwa mu nsi yonna. Nebaza nnyo omwazinyi ate ozikyusakyusa nze mugenderera. Abamu tebafaayo nnyo ku byakwaziina, abakukikwate bagenze kwaziina naye owulirizanga nnyo omwazinyi oyo nnyo, omuwulirizanga nnyo kubanga muba mulina ebyokuyiga ebirala. Al-an ma ba'du al-as'ila wal ijaba anha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwe mba nzannya ne mukyala wange nga tuli mu ngoye, obwereere bwaffe ne busisinkana naye nga tuli mu ngoye, tukakatibwako janaba? Nedda. Kasi wababo ekyawula tebakakatako. Okujjako singa kukonaganako nga tewali lugoye, just konagano katini bwe kati khalas faqad wajaba al-ghusl, okunakuba kufuuse wajibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nsonga ki abantu abananfuusi ze balivunaana Khalifa Uthman era kituufu nti mutabani wa Abubakar yaliko kubaamutta? Abubakar Siddiq Uthman ibn Affan radiyallahu anhu bali bamuvunaana ebintu bingiko. Isooka yagenda Badiri, otawulira Badiri teyalulimu, so nga yalina ensonga eyaliwo wakati we ne Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eyamuleetera okusigala n'atagenda Badiri kubanga omukyala yali mulwadde. Nabbi namugamba asigala ajjanjaba omukyala. Bali bategeevu ba ddiini, tayinza kulekawo omukyala mulwadde n'agenda nga ffe wetukola. Omukyala agenze kuzaala, omuvubuka n'akwata booda n'agenda ku siteegi nassa amagulu ku mayembe ne basumulula emboozi. Naye ekizibu kyaffe ekinene ennyo bwe kiti, balinga tebayinza kukola bwe batyo. Omukyala walina omutwala mu ddwaliro amujjanjaba amulabirire. Oliti kati bo baga nti okumanya muwononefu ne Badiri yakola ki? Basiniyazi bonna baaliye Badiri okujja ku Uthman. Kumbe y'ensonga yamulemesa, era twagenda okuva e Badiri ng'omukyala yafadda n'amuziika radiyallahu anhu. Omukyala we yafa, Nabbi tannava Badiri sallallahu alaihi wasallam. Ensonga ey'okubiri kuwandiika Qur'an. Bo nga baga nti Qur'an esigale mu mitwe, ebyo Nabbi teyabirikaawo ogize mu kitabo bwoti, nedda. Oyo munabbida tandise okuzuula, alina okuvaawo. Babitabanga ba Khawarij, si bannanfuusi, Khawarij. Ensonga ey'okusatu, Uthman yaleeta akabonero k'omwezi nga wakati waliwo emunyeenye ng'akabonero k'amasinzizo gaffe, kubanga Nabbi teyakalekaawo sallallahu alaihi wasallam, Abubakar teyakalekaawo, Umar radiyallahu anhu mujamia tebabulekaawo. Ye yalaba abantu batandise okuzimba ebizimbe ng'oluusi omuntu ali mu safaari ayinza obutaawula maka na ssinzizo, ate nga amasinzizo g'abali galina obubonero obulaga nti liri ssinzizo. Tuyinza kulengera akabonero k'abali n'obuuza nti kiri kiki, nga naffe tutulakingamu okuyamba ku batambuze. N'agenda mu nnyumba ye n'akwata ebiwandiika n'amaliba n'akuba obufaananyi. Yakuba obufaananyi bungi nnyo, gulabanga ak'okusaaga tooza nti akakulya lunaku lumu. Yakubanga n'ayuza n'asuula nga tebivuddeeyo, n'akuba n'atereka n'abiddamu nga ateriwa makulu malala, mpaka we yajjayo akantu ako n'agamba nti era munabbida. N'ateekawo adhan ey'ejjuma esooka, kubanga ey'okubiri Nabbi yalekawo. Erimu aya egamba nti ya ayyuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jumu'ati fas'au ila dhikrillah. Eyo eryawo Nabbi yagirekawo, ey'okutoola salamu khatibu n'atuula ne baziina, Nabbi yagirekawo. Uthman naleta eyo esooka. Lwaki? Abantu nga babbinkidde nnyo mu bizinesi, atandika kutuba alina abantu 3-4, ebeggwa nga abantu balyoka batuuka, ababuuza mubaddewa, tubadde bize tugenze okuwulira azaani nga tekutuba etandise. Naga nti kati sooke twaziine, era yajaziinanga kennyini, ate nga ye agenda ne mu katale, engeri gy'atali mizinda lugikasukayo. Yagendanga mu katale kaalinga kumpi ne masjidi ya Nabbi sallallahu alaihi wasallam e Madiina. Oluusi nalinnya ku nsolo oba katundu oba ku kiswa n'ayaziina, naye kasita yaziina bakusaye ng'otunda, amirwa yaziinye. Ezo ensonga zibamuvunaana nti muzuuzi mu ddiini, mbu n'ekira yali akaddiye nnyo nga watakyasobola kukulembera eno. Omuvubuka gwe bayita Muhammad ibn Abubakar yali mutabani wa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, n'amubbulamu erinnya lya mukama we Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, n'amutuma Muhammad mutabani wa Abubakar. Yaliko kubatemu bulungi nnyo, naye atya. Era yasooka okukwata muzeeyi Uthman n'ekirevu n'akinyweza bw'ati, namugamba nti gwe mutabani owange, kubanga nga bumanyi abaana ba mukwano gwo mutubalize wano juzi ne mukulanga nsubira buli omuntu gweta mukwano gwo abaana bo bamanyi, si bwe guli. Yagenda okutunira omuvubuka nga mutabani wani wa Abubakar Siddiq, namugamba nti gwe omwana owange gwe tuzadde juzi wange.
omwana oyo yatya ng'aswadde nadda emabega era n'avaawo olw'ensonyi ennyingi naye yali akulembeddeyo Muhammad ibn Abubakar nga gumunda bezaabwe nga baga nti ono yalemeseza okugenda mu maaso ono naye Uthman ibn Affan radiyallahu anhu naye era baamuttira yali asoma Quran ekiro yali ne mukyala we baali bakuze nga bumanyi we mukula abaana bafumbirwa ne bawasa ne bagwawo era ebyokuzimba ennyumba va kuno n'eri kyalo kiramba abaana we baggwawo ate gufuuka oguki nga nnenenzi aliwo na mukyala n'omukyala mukadde yali asoma Quran tone tumubba Uthman ibn Affan radiyallahu anhu arda n'alota ng'alaba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga batudde bonna nabbi ali wali sallallahu alaihi wasallam wali Abubakari wali Umaru nga baliwo bana yeewokuna naye bonna balota bafu yeye mulamu yalota bafu nabbi Abubakar Umar nga yeye kayi mulamu bwe yadde engulu n'azuka bw'ati n'ayita omukyala yali mu kisenge ekiddako naye ng'amuwulira namugamba ndoose mukama wange sallallahu alaihi wasallam ne baganda bange abakulu Abubakar ne Umar mbalose mukyala namugamba nti bali bolota bafu bonna gwe mulamu ate waddako eddakiika mmeka ne bamenya enju ne batandika okuba nga bamutematema radiyallahu anhu warḍaahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Senga abasajja bajja okunkwata nga kimanyi bagenda kumbonereza neneerwanako awo nenfiirawo namulwantya. Simanyi bagenda mukwata mukwatira ki alina emisango tali simanyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nawulirako nti omuntu bw'afuna ejjinja n'abeera ng'afunirako wudhu n'afa olunaku lw'enkomerero ligenda muwako obujulizi obw'ekisiikirize. Ekyo kituufu? Yes, ligenda muwa ekisiikirize olunaku lw'enkomerero. Tekuliko obujulizi, bigambibwa abantu babyogera bwogezi naddala bajjajja baffe abaali balima ennyo ng'ebigere bibaako enkyakya naye nga tewali hadithi eraga nsonga eyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eswala y'omuntu asaze enviiri ezitenkanankana eramu etya? Okugamba nti sadaqa Allahu aliyyul azim nga tumaze okusoma Qur'an kirina obujulizi? Eswala kirala n'okusala enviiri kirala. Eswala kirala n'okusala enviiri. Okusala enviiri bujeemu na bukaba na bwononefu, enviiri eza French cat ezitenkana era musango, naye eswala erina okusalibwa. Kibanga omuntu okubanga engoye zonna zaalimu nzibe tekitegeeza nti aleke eswala kubanga ate aba ayongera misango ku misango. Ye eswala gisala ebeerewo. Man salla fi daril maghsuba, amazzi ge yafunyisiza wuzu mawambe naga kati kyasadde kanjireke asala oliti. Okusala enviiri zitenkanankana nabbi yabisangawo sallallahu alaihi wasallam. Ate nno bino bitulimu byonna bikadde, okwambala obuntu ku matu abasajja yabisangawo sallallahu alaihi wasallam, okwambala ebikemo ebyomuwendo ebyabakyala ate omwami n'akisa mu bulago yabisangawo sallallahu alaihi wasallam. Byadda ate nno bali batusinga kubanga bayambalanga pure gold, bitwambala bya China bimunyunguze bya 1300. Abo basajja abawalabu nga bagenda mu kulwana entalo abayitibwa nakusiramuka, omuvubuka nga alina okukakasa nti family mwavangagga ajja yetimbe gold ku matu, mu bulago, ku mikono, pure gold. Era kyobola mu ntalo bagagawalirangayo anti ofuna necklace emu nga ebukadde 10 wa Uganda emu bweti kubanga yabanga pure oliti. Nabina bagamba sallallahu alaihi wasallam man qatala qatilan falahu salabuhu,
botta mu lutalo wali nga tulwana byalina bibyo ne bajjayo obugagga obutagambika. Nabi Hurayra yali asula mu muzikiti radiyallahu anhu obugagga yabujjeyo mu ntalo n'afuna n'omumaka n'awasa n'omukyala. Kakati ffe tuli mu bivumba babikola dda nasala ekiviiri bwati bikadde ate tojja kutuuka ku bali kubanga bbe byabwe byalinga bya bbeeyi. Abantu bajjanga okutula shahada binababuuza olina omukyala nti ebikomo by'omubulago bigabire omukyala n'ebyokumatu nti kale ssebo enviri bazisaleko zonna eno teri ziri wano wokka. Kati byadde ebyo mu byonna kyensinga okwewunya ekyedda be basawa basalanga ebikere. Nabbi sallallahu alaihi wasallam abali mu darusu nayiriza basahaba nti kiri haramu okutta ekikere kubanga naha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an qatli dhifda. Nabbi yakiziyiza okutta ekikere bi anna raqiquha tasbih eddobozi lyakyo azikalize ennyini olwowulya bwekigera ezazikaali. Kati mu darasa eyo mwalimu abagenyi abava e Yamani. Omugenyi nawanika omukono nga ti ya Rasulallah ewaffe e Yamani bakiyigirako okulongoosa abasawo abasoma obusawo bakiyigirako. Kati oluusi bakisala nekitaddangulu nekifiira ddala aga bombakiriza gada ati wano bigenda nankani wano mulago basoma busawo awuzaba bipya nnyo. Allahu akbar bikadde babanga yabisangawo sallallahu alaihi wasallam myaka 12 emabega. Kati ebyo byonna byonna tuli mivumba ate tugenda bikola tutuuke bali kajibe emirimu mirungi tetugenda gitereza tutuuke bali. Bw'osala essola nga basahaba tugijjawo omuntu abeera mu ssola wano nga banne banyumya wali n'amanya byagenda okwanukula oli nebyagenda okulimbisa ono ekyo kifu kyewadde byonna n'abisengeka mu bwongo. Points zonna zagenda okwanukula okuzzayo ebyoli n'azisengekera mu ssola. Bali yabeeranga mu ssola nga munyumyawo n'atawuliramu n'eki ng'ali wano asala munyumya ng'ali mu nsi yiye. Ssola neggwa n'ajja akyusa timing nedda kumu. Kiki tugenda okukola ekyenkana kyabwe kiririddawo ekisembayo sebo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oyogedde ku lubuto olw'emyezi 4 terugibwamu ate abakozesa kondom kiri kitya? Obuveera obw'obukaba ndwadde nsa. Obuveera obw'obukaba bubi nnyo nnyo nnyo. Singa okwata omukono gwo guno n'ogusibako akaveera obuno obwa black n'odduka okumala eddakiika 10 omale okasumulewo olaba bafaanana waba weefumbye wano waba omaze okwefumba. Kati singa okikola emirundi egiwera ennyama eno oba oginafuya. Bubi nnyo nnyo nnyo. Mu myaka egijja ojja kubanga tukyagenda mu kisaawe. Ebintu ebyo byonna byonna ebiyiiye bya bulabe. Abayudaaya babiyiiya kumalawo abantu nokulita ndwadde. Bibi nnyo bibi ebitagambika era byakwegendereza. Nomulina okuba nti eddagala lyokozesa size neyeyongerako mu bakyala mu bitundu byabwe ebimu naye abaami waliwo eddagala lyokozesa size neyeyongerako. Ebyo si bituufu. Allah tabaraka wa taala yakutonda bwatyo nebiri yali abimanyi. Ate abaami bakwewunyisa bwagala yongereko ku size. Size si kyekikulu, ensamba y'omupiira kyekikulu kubanga n'abasajja basinga okuba omupiira mu nsi yonna size bweti. Techniques byokubanga bya size bana mazanya wrestling singa bira mu kisawe ky'omupiira naye asobola ogusambako n'ogugoba bwatya otusula gugo. Kale ebintu ebyo byakwegendereza era byabulabe nnyo. Teweesembeza gantu ago
galimu endwadde nnyingi. Omuntu agemanyiza ate tayimu etuuka nga munne gwe yaleeta abeere ng'omukyala nga bafuuka ba sister na brother, anti kubanga sister akufumbira emmere n'okukoleza engoye wakoma, yajja kukola mirimu mirala kati ate akola miki, kwemanyiza gantuntu, twesembereza gabi nnyo. وبارك الله فيكم وجزاكم الله خير. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.